Saba wandisi w'ekibiina kya National Unity Platform, David Lewis Rubongoya, olunaku lwa yasobodde okuba ng'akwatibwa. Ono yasobodde okuba ku makya abadde agezaako okuba ng'atambula okuyita ewandegeya, yasobodde okuba ng'akwatiddwa aba trafficking bagamba nti emmotoka ye yasobola okuba nga ezza emisango mu by election yaliwo mu kitundu kye Omoro. So bwe kityo David Lewis Rubongoya w'alina abadde alina okuba ng'agenda mu kkooti okuba nga abeerawo ng'omubaka Ssewanyana kw'oteeka ne Ssegeenya Muhammad batwalibwa mu kkooti okubanga bawozesebwa emisango gye bali mu kubanga bawennemba nabo. So olunaku olwaleero David Lewis Rubongoya lumaze okubanga atendinga kkooti nga musajja gwe bayita Ssewanyana kw'oteeka ne Ssegeenya bawozesebwa, n'asobola okubanga ayitiddeko ku Enatete ku poliisi ewabadde driver gwe bayita Agaba Gordon, yasobodde okubanga akwatibwayo ku makya n'aba ng'atwaliddwa ku poliisi ne Enatete. So David Lewis Rubongoya osobodde okubanga atwala kwena police station enda tete na yasobodde okubanga akwatibwa n'abanga asibiddwa akawungezi kona kuwaliro. So bingi ebigenda maaso okubanga bitamadda ku kibiina ekyo ekya NUP nga bwetwalabidde omusajja gwe bayita Kibalama ng'avaayo okugamba nti ekibiina ekya National Unity Platform kibiina kikira yasobodde okubanga agula offices empya zasobodde okubanga ateeka mu kabaawo mu Rubaga division. So kati bannaffe aba NUP bakyagenda mu maaso era olunaku lwaleero electoral commission yasobodde okubanga evaayo nebanga eclarifying nti ekibiina kya National Unity Platform kya musajja gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu kw'oteeka ne banne kisobodde okubanga kijjayo envuuvu mu maziri ezasoose okubeerawo nti Kibalama y'omu ku abo bannannyini b'ekibiina ekyo era basobodde okubanga bategeeza nti woofiisi zasobodde okubanga agulawo ziriwo mu bukyamu ne David Lewis Rubongoya nga ssaabawandiisi ye olunaku lwa yasobodde okubanga akwatibwa n'abanga asobodde okubatunaakubanga tutegeera lwaki poliisi esobodde okubanga emukwata naye ng'emmotoka ye ku makya yasobodde okubanga ekwatibwa nga kigambibwa nti yasobola okubanga oboolyawo ekola akabenje oba asobola okubanga ezza emisango webaali eyo mu bitundu bya Omoro mu by election yasobola okubanga ebeerawo. So zezo ensonga ezigenda maaso okubanga zitambula kw'omu ku bakulu ba NUP basaba wandisi w'ekibiina ekyo ekya National Unity Platform amanyiddwa nga David Lewis Rubongoya. Bino byonna omukulu Anumbiyaniri yasobodde okubanga avaayo n'abanga ategeeza sitole nga bigenda maaso okubanga etambula tugakuba ntongera maaso okubanga tugigobera tumanye David Lewis Rubongoya akyekiresa abanga bamukwata ye ate ate oba bamutudde ku poliisi yawa oba asigaddeyo ku Enatete oba abagenda kubanga aggibwawo okutwalibwa ku poliisi station endala okubanga bamusomera kye banaaba bamuvunaana nga bo abakulu ba poliisi. Temugenda maaso mugende maaso n'okuba mutugoberera bingi tusasobola okuba nga tubaleetera wano ku mukutu gwaffe ogwa UBS TV.